Kitandikira wa? Teri kitasoboka, nze kubuulira. Naye mbokkana oyo n'abakyala byayogera oyinza nga si bituufu. Oyo mwesiga. Naye kati ddala ddala olaba nga wali omuntu asobola okuwanika ku muti waggulu n'avugwa wansi n'asera nga mulamu, naddala nga muyembe. Wabula chairman, nze nenjogedde nga nina. Ate nze nkuuma ekyalo, tebampita juzi omwana nga yawanise waggulu n'agwa wansi, nayogera okutuuka ku bambi ng'ali steady, ng'ali steady, naye newunya nga kino kyajja kiti ekitandika kiti. Naye munaye why webale kuyiriza wano. Ah, ono yabikola. Eh. Ono yabikola buli kimu. Nze ewaka mbeerawo nnaku. Juzi najja natuula side. Ate Entebe kaakati twazigyewo zino. Yingira, kati tutambuza biyingira, bankwegayirire. Tula wano, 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 tula wano. Wano. Besika beekula. Tula wano wansi, towulira. Ate tula bulungi, tula bulungi. Sije bakama wange balekanye. Ah, tewali buzibu. Ye nga ngaalimu emputtu takutawanyiza. Ajja wakusindika busindisi. Eh, eyali defense ate bwokola ebyo emputtu ezifaana bwe zityo, mbadde ntandise n'okwekuba mu mutima, naye ate kati byokola ebyo bitategereka anti omulaba omuntu. Mulabye, era njagala ndowooza mumubule ekimuyisizza ave wano, kuba kitanye okwagala abantu oluusi. Chairman, waliwo obuzibu? Ah, Mumpise ndaba ng'abantuziza mu lukiiko. Eh, tolutegeera. Omanyize chairman, ndi waddembe okukola buli kyenjagala. Munnange nno oli wa mukisa. Bwe nabadde neneerowooza nenaabakyala ne twogeramu nofuna nekugonnomolako ekyo, era ekyo wali kisanyukidde. Ogenda kunzija ekifo kyange ekyowa defense? Ah, ah, ah. Gwe lindako, nkyakunnyonnyola. Ekifo ekyo wali kisanyukidde nnyo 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 n'amaanyi. Nze chairman kyenjagala kyenkola, era bwe ntuula ne n'abakyala nga tugamba, omuntu wange oyo tubadde ffenna ebbanga, okusinga okuswala ku kyalo kuno nga talina kyakola, ali kireereesi." Neŋŋamba, n'abakyala omuntu ono tubeeko kye tumukolera." Naye bino wammanga olina obigoberera n'obikwata. Teri kuddamu kutambulatambula ku kyalo, kola kireereesi kuno ku kyalo. Era kantwale omukisa guno okukutegeeza n'abakyala akubuulire ekifo ekyo kyenakugonnomoddeko. N'abakyala munnyonnyole nga musanyufu nnyo nga pwa ekifo ekyo wakikubidde ne munda. Naye nga tannaba kumunnyonnyola, muleefu, nga saagala bantu basimbye lukono mu ddiro lyange. Gwe, sagala tula bulungi. Tosatereera. Nakugamba nja kukuba. Oba tosatereera. Kaakati mukulu Kabwembula, twabadde awo ne chairman ne tutuula ne tulowoozaamu. Ku bbanga ly'omaze ng'okola obwa defense ku kyalo kuno, obadde muntu akola obulungi. Tugamba okuleka otayaaye ku kyalo nga tolina ky'okola. Kofi katufuneyo ekifo ekirala ky'oyinza obbeeramu n'obate ng'okutambuza emirimu emirala. Era nga twali tusazeewo tukuwe ogw'obumyuka, okumyuka obulungi bwansi, nga gwamyuka omukulu Musisi akulira bulungi bwansi ku kyalo kuno. Oba twalabye nga ojja sobola ddala okukwata bulungi, kuba ne ba defense obaddeko, naye ate era ng'okola bulungi. Kyekifo kye twakuwadde, munnange. Saagala kulaba muntu nga takola bulungi bwansi, era bwe nalaba omuntu nga takoze bulungi bwansi, gwovunaanyizibwa. Oli bw'atali, gwovunaanyizibwa. Ekyo kyenkuwadde era kikolera obwegendereza. Otegedde? Chairman, nkitegedde, neyanziza. Era kati Era olina okumanya nti singa ebintu ng'obuyonjo ku kyalo biba tesi birungi. Kubanga nze netaaga kuba mu bantu bange bano nga bayonjo. Singa tusanga omuntu talina katandaalo, talina kabuyonjo, gwojja osooka mu kizikiza. Ah, webale nnyo.